Mwala miaka anga kumi na namba. Biaze nampita na nga jaja. Oyo master wali akubi omwana na mukolachi. Akubi omwana we na muta. Uwa wabadde n'obuzibu kubulamu bwe mabigako. Yagezaako kutabuka ku bwongo. Bwato n'agenda e Mulago. Oba ni bamutwala ne bamujanjaba ebitabika. Ndoza ne balowooza nti obwongo bukoze eki. Kwa yakomawo n'amala akabanga. Nga obwongo bukomyewo era n'addayo mu musomesa kuba abadde musomesa. Ninga kunyolwa nnyo ng'abazadde naye omwami oyo omutwe gwe si mulamu ate abadde ayagala abaana be kuba abajje wala n'emirimu gye gyasannyalala olw'embeera y'omutwe.